Balam Sizako, young Mugil Bedayo, but me the name of Zako is also Emmanuel. Documentation is medium to call the passports. Young would be feeding it, Emmanuel could support you in Navarra. So, Unconaco, in the case of hardships in private chocolate. Then, Yavagan de Will. I've got a little bit of my phone on Yako, Eminem JGD. Says in Yahoo. You don't have all that. Martin, we have promotion and we check in the mass. You have all that for free. Yeah. I hope everybody will come over here with Jimmy Magracha with it. Can you be forgetting access to building the Wagaro, the Jaku Yamako, or whatever kind of Janjabi one? You know, Gamma Doctor Kujanjabi, and so that's Tambre, Burundi. No. I be book again a mass of Guanga, one way song Yavasomesa. Yavasomesa Axi, Bakutawasini Waguru, Government, a Jagan Yokuba and Simbi. You know, akavyo katandikira wa government kuisa budgeting egamati aba science babenga bawe wa sente ataba asimbo basigale kale ne chaleta ebibuzo ne bigambo ebitiridde ku kyalo kuno era abasomesa ba striking abasomesa ok striking kiresewo akavyo kanji natusana okulaba mchana banja akulembera prime minister mulamba premier yavudde ona gamati abasomesa batandika ninga oba badda kusomera tubadda kusomero bayinza kugobwa of which this is really this is nonsense kedwa tugamba kubanga nze musobera abakulu ensonga zibalemu okuhandolinga ba gavumenti aine mukosa force obulamu bwe mubeeramu abakulembera Uganda nafe betunobeeramu tebakutondako nti mwebeka balina obubeeramu. Bana wakazi na basajja abasomesa tebasabye milioni abiri abiri ba MPs bafuna. Tebanasaba ko kumotoka mweze muvuga. Bagala kuongeza payment. Tebanga bade funa nkaga muzije omunyongere ndenga afuna ekinana obaka kadde. That's what they want. We are spending money ku bintu bitatuyamba. We are spending millions of money on single offices. No sang office ya premier mbumbi, no sang office ya anything mbumbi, no sang office ya premier seven ngeri mbumbi. Chije chigana basomesa okuba asente. Obo chitegera. Give them the money. Okusinga okudda mukutisa tisa basomesa mubagambe tete munde ku mirimu. This is very simple. Mutuule nti bagala sente mmeka muzibatere muziyise. Ekyo kigende mu maaso. Akasente abasajja bano kebagala kati ninnyo. Osobola okwesanga sente abasomesa zibanoonya. It's not even half. Abasomesa gwanga lyonna. Nga teziri half. Yes, sente government Museveni zakozesa mu state house. That is the fact. Nga just that's what they want. Kati nga supreme member ya msojukola. Sente zibanoja tezenkana kana sente. Abasomesa bigwanga ona sente zibanoja tezenkana kana sente. Babaka ba government ba MP 5 mu abiri zibafuna omwaka. Tezenkana. So ogenda okulaba nga ebintu byangu nene mbifule ebizibu. Obwo kitegeera bulungi nnyo. Uganda buli kimu kiri nnya mafuta ga bay. Naye bwe mwogera olw'okuba musoga gula. Muvuga emmotoka za bay, naye zibeera full tanka. N'osanga omuntu omu ng'atambuza emmotoka musanvu. Ennaku zino okumanya embeera yatabuka baminisita. Ebiseera biri minisita yatambuliranga mmotoka emu ndowooza. Naye kati baminisita omusanga alinako ngoyezi. Minisita ng'alina omukulembedde n'endala. Kati nga trip ya minisita emu okuva e Kampala okugenda embalala gye buva abasinga obungi. Wadola demodoke emodoka yabulije gendera mitwalo katugamba atano zinezamwe zemuvuga kale emodoka minister emoja kujisanga oja kusanga konvo yemu nga bulwagende embalana nokudde Kampala nga kwesa milioni nga 3 just on one route two emu kugano koma kati mumina musayi gwa green obo gwa mugwa black obo shitegera. So instead of okutani ko kwitibiliti nga basomesa bano muba wese ndi bulobira sasa basomesa bano muzadde yafirwa omuzadde yateeka omwana we kusomera asome naye nga tafuna services ku sente z'awaddeyo mubalowoleza ati okitegera mwasusuta aba sciences ensi yonna eri ku sciences abakulembera gavumenti mwenna muli ku arts mwe mukulembera gavumenti kyova nayagala nnyo mbwateeka mwe yabuuza Museveni ekibuuzo n'amubuuza nti bw'oba ogamba nti aba sciences ze basinga okubeerabo omugaso mu nsi muno lwaki gwe tewasoma science lwaki wasoma arts. Nadamu na mbuze chibuzo nti lwaki tokwata wezi ti ya soma science no mwamu kusi na ajikulembera obo chitegera bunzi nyo. So bwe ba justifying ensonga zaabwe it's a combination arts and science bitambulira wamu
omuntu akola oluzungu, you cannot do anything in English, in sciences without having English. Tosobola obwesitegera gye mutambulira engendo zammwe zonna, tetugana wala abateeka gonna ge mukola, abalonya aba defending emisango gyammwe tebakolangako ku sciences, obwesitegera. So it's a simple issue, kukwata bantu bano kuba wansimbi, obulamu butambule okusinga kuba intimidatinga. Otherwise bamalirivu abasomesa bano abamu bwe bakola ku mirimu mu biseera bya COVID-19 baategera nti okusomesa kulimu okusomesa kulina okuza kitono, era nkakasa gavumenti n'eggwanga lyafiira abasomesa bangi okuva COVID lwejja, kubanga baakizuula nga emirimu gye bakola giri optional gisinga okusomesa. Kanna abanona bakomawo, lwaki tobafaako n'obawa ekyo kye bakwetaagamu kye bakusuubiramu? Their budgets are very little. It's just an increase, a slight increase. Obulamu abasajja bano butereere, muleme kubeera nga mutuba nabo, muleme kubeera nga bonna bonna bukiseera ebintu bitambule ng'emabyetaaze. That is what they need. Naye munnange, gavumenti yaako n'ekusobera, fokasi mugiteeka nnyo ku bintu ebirala, obwesitegera. Ne mudda mu intimidation, kutiisatiisa kuliko okutiisatiisa. The best is to give these people an opportunity bafune obulamu obulungi. Nga tuli mu mbeera ng'ensi yonna ebintu birinnye, emisaala gy'abasomesa kitekye mugyongeza. Juzo no parliament mwegabira senti milioni 8 kugenda kwe kuba ko mfufu na kongera kugata gata budget za mwe milioni 8 olozesa sura bazumisa ameka mugwanga esenza abaka babirize mwa bawa sisa sura bazumisa kitone nyo chinana 80 teachers aba arts oma zo kuwasa sura abazumisa chinana buli muzumisa on average alikaba bantu nga bana oba basatu balabirira kale bana kitegeza dira abantu bana times 80 obolisiza abantu bameka obwekitegeera. So kati as you are thinking about yourselves, as you are thinking about okumyenyereza mu ntebe, okunyweza ebyakukwatako okukola obagabaga mugenda mukola obwo kampeni ze mugenda mukola eziri direct, singa focus mugitekane bye mukola, singa muwa abantu services ze twetaaga, singa teri abanja ntebe gye mutuddemu naye kitubangisa ntebe gye mutuddemu, it's because temufuddeeyo ku bantu bano kyekyokka abantu kibagaza entebe gye mulimu lwazoka tembade kibagala kati bagala begabireko nigwe teka we mbeera buli muntu abenga funa kiyitaga okitegeera ebintu bitambule. So katwesabire ebintu biterere obulamu bwa Uganda budde mu line n'abatukulembera bamanye nti we need to be supported. Nze waso Emmanuel.